emize gy'abannanfuusi gyeyoleka mu ngeri nnyingi. Bannanfuusi beerabira bye baayogera. Bannanfuusi batuuka n'okubeera nga bakyukira bannaabwe bwe baali balya mu kimu oba bwe baali balinnya mu kimu, olw'okubanga buli omu atunuulidde lubuto lwe. Kati abantu aboogera nti Honorable Kyagulanyi yabadde azannya firimu, yabadde mu katemba, mbalabanga bolaba ekinyira ng'amagezi gayina matini nnyo, nga si kituufu nti bwana akaddi wagajja kuba gaweze, nga bw'omubuuza bigenda mu maaso tabimanyi. Ajja kukula n'obusiru akaddiwe nabwo, nga ne bwafa omuzimu gwe bw'ogusaba by'ataalabako oba omala budde. Bebamu ku bakulu bano, bebamu ku abo abakulu bo aboogera bino ebyobusiru. Era ndozo balaba waliwo bano abagamba mu be ba DP block aba ani abasasula abo kukola ebintu ebyo. Nze natandika kino ne mala netandika NUP ne mala netandika kakati golaki bo bitandika obivaamu baraba DP block bajo bitandika ate no gamba mu wabivudde mu kebani oba wazudde kibolo batero okwogera nti be batandika DP block NUP ndoza bana tekutandika ebintu ebirala naye kakati gwe lwaki otandika ebintu nga amagezi amapya oba ogajjeewa obusobozi n'amaanyi ebirowooza nti kino kiwatandika ekirala kibi nnyo buli kimu nti gwakitandika. So obwo bwemu ku buzibu era obulala bwe tuyina nti abantu tuyina kye tuyita low relative political maturity of the masses. Nti abantu tetubakkiriza kutegeera kikoleddwa, tuba twakakimala nga tuleetayo ekirala kubuzaabuza bantu, okukuba kuwuddisa bantu kuva ku mulamwa. Kyova olaba nti tugenda okuddamu buli kisanja bakolayo ekipya. Buli kisanja wabeerawo ekipya, abantu baba tebannamala kiyiga nga kulonda kuggwa. Ekisanja ekijja nga kati kino ekipya bakivuma. Obwo obukodyo bumalamu opposition maanyi, bumalamu unity maanyi, bumalamu kutegeera na kutegeeza bantu maanyi. Twolekedde akalulu kampeni 2025 okusuula akalulu 2026 omwezi ogwa January. Kakati buli mbuzi ku nkondo yaayo, era tugenda kulaba abantu nga batandika okuwaaniriza Bobi Wine kubanga bakimanyi amasannyalaze gye gali. Yukira ne bagamba nti nope, ye waka Bobi Wine ye taata, ffenaffe kitulina okubeera nga tulemerako. Bobi Wine yatugamba nti muli balabira ku bikolwa byabwe. Mukasambidde ebigambo byayogedde bituufu era birungi nnyo okuwulira mu matu oba okuyingira amatu gaabo abettanira enkyukakyuka. Naye Mukasambidde ye nga ye tavumangako ku Bobi Wine oba tamulengezangako. Omutimbagano guno nja gwagala nnyo kubanga records zikuumibwa obutambi bwe buli. Katusooke tulaba akatambi kano nga Mukasambidde ayogera ku idiots era ng'agamba nti twali katono nnyo tulonde omuntu omusiru oba idiot tumuteeke mu ntebe y'obwa president. Mukasambidde ng'alifaarenga ku Bobi Wine, naye essaawa zino akulaga nti alina okwekulubeeseza eno talina njawulo n'abo baayogerako. Bagamba nti eryoka n'entonya etulaba ensiisira bwe zenkana oba bwe zenkanya emyoyo. People are elected for the best music they have, but they are elected to determine medicine in hospitals. Now, if we are to flourish as a country, we must develop what we call an idiot detection system. You must develop a system to detect idiots. Because I can tell you, idiots sometimes are even smarter. They can be even promoted before you on the job. They can dazzle you with very wrong opinions. They can even be elected president. It almost happened here. So if we are to develop and flourish, we must
develop an idiot detection system. And that is how a country develops. Hillside View Apartments kyekifo ekitegekeddwa obulungi eri gwe wenna eyandyetaaze okubaako w'opangisa okusula okumala ennaku engere. Ekifo kino kirimu buli kimu, oba oyinza okugamba kiri fully furnished, kirina free wifi, parking nga ziddala ate nga ya bwereere. Apartments zino zizimbiddwa ku mulembe, anti munnange bw'ogipangisa obeera ng'ali mu makaago, tolina kiweetaaga kwetikka kutwala, oyagala kwefumbira, buli kimu mwekiri, ate nga ne ba caretakers babaawo okuweereza. Security y'amaanyi emisana n'ekiro, kifo kisirifu ekiyinza okuwa emirembe okuwummuliramu ate nga n'omulirwano gwa buvunaanyizibwa. Hillside View Apartments zisangibwa ku kyalo Janyi ku Kyaki. Gwe munnange ava ku Entebbe Airport ovugirawo eddakiika 25 zokka olubotuuka ekitende Kajjansi, n'ovugirawo eddakiika 8 zokka okutuuka ku Hillside View Apartments. Bw'oba ova Kampala ovugirawo eddakiika 25 zokka, ate gwe munnange ava e Munyonyo Kinyana Mpindi kubanga eddakiika ziri 10 zokka. Emiwendo gikkirizika ate nga gyakuteesa. Kuba ku 0704 13 19 99 oba 0770 Bino nno gwe muganda wange mpuliriza byawufumuuko kubanga Bobi Wine 2017 bwe yayingira ebyobufuzi yagamba nti bino byawufumuuko ku ebyo ebibaddewo, njagala okubuulira abantu abamu batuleetera kwegamba okulowooza nti be balambika buli kintu kyonna, be bategeera buli kimu kyonna, be batubuulira kiki ekyokukola. Waliwo abantu abalina olugezigezi olwo era nga bo kwegamba balowooza nti abantu basiru, abantu tebalaba, abantu tebawulira. Naye nga bwe nkugenda nti omutimbagano guno kirungi nnyo gubeewo, ate era Bobi Wine yagamba nti kamera temuziggyako, muziteekeko zibeereko. Kati kamera zaaliko ku ogwo Mukasambidde nga alifaaringa ku Bobi Wine nga an idiot, era n'ategeeza nti ba idiots yali ebigambo yabikoppa bukoppi naye ku muntu omu, ti ba idiots basobola okugamba okukulowoozesa biki ne batuuka n'okubeera nga bakonvinsinga abantu ne batuuka n'okuba nga babalonda ne mu offices ez'obuvunaanyizibwa. Era yatandise agamba nti omuntu omuyimbi mbu abantu basobola omulonda n'atandika okuba nga ate yakola ku nsonga z'eddagala mu malwaliro. Ne weebuuza nti abali mu buyinza kale bayivu, eddagala gye liri, bo bakoze iki? Naye nga bwe nkutegeeza nti bannayuganda babeera balaba era basobola okubuulira obulungi wa gy'ovudde na biki by'ozzenga okola, era n'essaawa eno by'oyogera bye bituufu oba kuba kati wano Uganda tulina ekizibu kimu nti twerabira nnyo, batutwala nnyo ng'okubeera abajega. Kati olwo Mukasambidde alowooza nti abantu beerabira nti kati bino byayogera nga kituufu bye bituufu, abantu tebamanyiwa oba bye yali ayogedde. Nayongedde okitegeera bannayofuzi ba Uganda abasinga naddala abamemba ba Parliament balina mugongo. Omwami ono gwentaddewo ba Mukasambidde ne Nobert Mao baavayo ne basayininga cooperation agreement. Abantu bonna abali mu opposition ne bagamba mugenze mu cooperation agreement tejja kukola. Sawa no Mukasambidde avuddeyo n'agamba ke kaseera bali considering cooperation agreement yaabwe. Mukasambidde talina njawulo na muntu alinnya mu mpitambi ng'agenda mu nnimiro ne bamugamba eyo mpitambi n'agikwatamu awunyizeeko ddala ategere oba mpitambi nga tasobola jjawula ng'agitunuddeko. Bwe bali bagenda mu cooperation agreement babagamba mbu nno nakyemalira tassa kitiibwa mu ndagaano since history. Ne batugamba bajerega abantu abagamba bo baleta another option, saawa eno bennyini bakaaba. Ne principal yennyini Nobert Mao wadde minister avaayo alaga green lights ndozo okwongera obubagaininga ne nakyemalira mbwayagala kulagaana opposition. Esookera ddala
buli wogenda mu corporation ne nakyemalira nga toyina kiki ky'omuscratchingako oba omala biseera kubanga abantu abayingira mu corporation agreement bano Mao taswana kuleeta bulumi 10,000 kitegeeza talina threat yonna eri General Kaguta Museveni just amukozesa nga simbo mbu n'abo position ndi nabo nga simbo mbu n'abo position ndi nano wabula sigamba alina kyasooleta ku ttebo bagambe mu ye General Museveni tabimanyi bigenda mu ggwanga alina ba PhD holder mu cabinet na buli wamu so abantu babagamba ne babagamba nedda temujoininga nakyemalira essaawa no muvaayo mugamba mwagala reconsideringa cooperation agreement bwe bw'obunanfuusi bw'abakulembeze wano be tuyina ate nga batufuula basiru kati mukasambidde saawa eno wali looya wa mutabana nakyemalira ate kati ovaayo okaaba byebiki ebyo tetugenda kumala budde bungi nnyo titulabisa tukola tutya tuleeta obukakafu ekirungi bo bennyini bye babwewaako obukakafu ekirungi bo bennyini bye babwewaako obukakafu bye babwewaako kati mukasambidde atutegeeza banne enkwe ze balina abo era atubuulira nti be bayawulajawula buli kaseera baleetawo enjawukana mu opposition so nga ate naye mukasambidde si wanjawulo kwabo yadde n'akamu naye lwakubanga benkugambye kati twolekedde akalulu 26 Bobi Wine yaliko amasannyalaze kakati gwe muganda wange njagala mwenna kimanye nti Bobi Wine ye taata Nuupu ye waka era omweyogereze takusuuza kayanziko tugenda mu kalulu 26 yes wabakkiriza tugende mu kalulu tukasuule n'akajanja nga bwe twakola 221 nga bwe twakola 221 tukasuule n'akajanja kubanga abasajja bano bo bajanja bazanye ebintu byabwe Lutamaguzi ngera kuwa akatambika Lutamaguzi awo nga ayongera okuttanya ku nsonga eno ngeri ey'enjawulo nze nga aveeruweero Ssebo Kyagulanyi yadde gwe wajja naye tukwebaza okujja tukwebaza ssebo mukamange nze ni musajja mukulu nasoma nva mu Luweero naye singa tewajja ssebo twali badde ng'Abayudaaya bwe baali mu biseera nga Yezu tannaba kujja nkugambye nzikiriza nebaze Kyagulanyi singa teyajja ku gurupu y'abannabyabufuzi eno gye tulina enfenkenyi y'essente eweddemu ensa n'osanga omusajja nga mukulu naye nga yaggwamu ddensa atunuulidde kimu busente bwe bamuwata kyatunulira n'omwana we nti agenda kufuuka momboze ebyalo byonna abasajja babyera kiro na misana gwe nkubuuza nga Munnayuganda lwaki olowooza bammanerenda bonna boogera olulimi lumu mu ggwanga lyonna ku nnyanja yonna babagobyeyo abantu baffe wali obadde okimanyi nti ku nnyanja yonna babagobyeyo Kyagulanyi mugambe mutula mu kamera eno mugambe bulungi Kyagulanyi era Ssebo ndi mu kamerayo mugambe tuwulire Ssebo Kyagulanyi singa tewajja twali badde waffe Kyagulanyi weebazibwe singa tewajja Ssebo twali amakulu ga Bobi Wine gwatagamanyi nti abasajja bano kye bakola kwe kututamya Bobi Wine kye babadde bakola ebbanga lyonna mu myaka gino 5 Bobi Wine asurvivinze waali to their surprise naye ekyokulabirako kyenkuwa nti mukasambidde nga ye looya y'omu ku balooya ba Muhoozi nti bano bawagirira ddala M23 era babalabanga baganda baabwe era mukasambidde yatuuka n'okusuubiza wano e Uganda nti mumukyali awo naye Abanyarwanda abali wano ye M23 ey'enkya ekyo mukijjukira bulungi nnyo ng'akyogera akatambise kalina wano naye nga nakabawaako emabegako eyo yatusuubiza n'atugamba nti abo Abanyarwanda bo nga bo ba mukasambidde ne banne oba abalijja mu maaso y'abaana baabwe nti beba M23 kitegeeza nti waliwo olukwo olweeruli ate era bingi nti already akwata mu ngalo za Muhoozi kitegeeza akwata ne mu za Museveni bulungi nnyo kitegeeza ekintu ekyo bakirina era olwakirangirira naye munnange mmwe nga Bannayuganda ba indigenous mwali mu kutegeera ebintu ebimu nti owammwe abeera wammwe si nsonga nti oba mukyoli si nsonga nti oba munyankole
si nsonga nti oba Musoga, si nsonga nti oba Mugisu, si nsonga nti oba Munyoro, nti oba muki. Nve mu ebyo eby'abaana beitu. Abaana beitu tebabangako baana beitu, bali bantu balala nnyo era obuzannyo bwabwe bwe bw'okubeera nga boogera basaagirira bwe batyo mu ngeri y'okuduula, mu ngeri y'okwewerera abantu ku biki ebyo banaabakola, kubanga bo bajja bamazeeko era bo bekkiririzaamu era bo beewagira ne bwe baba bakoze ekintu oba munne ng'akoze ekintu ekibi ekisembayo ajja kumuwagira kubanga munne. Naye mwe mulemye okuwagira abantu abammwe bannayuganda bannammwe, mulemye okubawagira. Muwoza kimutya tetujja kuwagira Muganda, nedda, waakiri omulala naye nga si Muganda, waakiri omulala naye nga si mukyoli, nedda ffe tetwagala baki okitegeera. Mudde eno tetwagala badugudugu, tetwagala bano. Ebyo babibateekamu mu kubaawulayawula. Mulina okuwagira omuntu owammwe, munnayuganda owammwe gwe mumanyi, bwe muba munaanunula eggwanga lino, bwe muba temwagala baana bammwe bafuuke baddu, kubanga bo batubuulidde abaabwe gye bujja maaso ye M23 ekiri e Congo mukiraba, ekiri e Congo mukiraba. Mwagala naffe tubenga abakongo tusobola kubanga twerwanako akaseera, kubanga Kagame yagamba juzi nti mwali luddawa, kino kizze okutuuka wano mwenna mubadde mutunula, kituuse wano mwenna nga mulaba. Kati naffe tetugenda kutunula butunuzi kitutuukeko nga tulaba. Tulina okutandikirawo okulwanirawo, naye nga tetugenda kukkiriza kumanipuletingibwa bantu bwe batyo. Kwegamba essaawa ez'akalulu bwe zituuka ne batandika okuwaaniriza. Olaba ba Gashumba n'omugenzi Tamale Emirundi bw'aba alina kyayagala okuyisaawo asooka kuwaaniriza Bobi Wine, olwo najja n'akuba. Ne Fulufiga tulumulaba ennaku zino ng'abikola. Asooka n'agira olaba edda lwaki ofuma Bobi Wine, lwaki okola bw'ati? Eno bw'agira najja n'avuma. Oyo musiru tategeera ekikulu, talina magezi, takola ki? Omukazi omuwemuzi bw'atyo ali mu ntalo ennaku zino bamuli bubi, era entalo nyinza zikuwa wano, kubanga kati tetugenda kuleka jjinja na limu nga sirivunule.